eno tuli ku Legends Bar, that is Chelsea Plaza, tuli ne Nyondo Media. Ate nga olwaleero lumu ennaku z'omwezi ennaku z'omwezi lumu ate nga tuli mu 2023 bannanga abantu banyweddwa omwaka yonna gye tuyitidde nga wembagambye naye nga tugenda kuyingira munda eyo mwana mulenzi balobalo yamaze okwetegeka ate nga mbagamba nti gwe wenna eyazze obwomu olunaku olwaleero kiyinza obutagenda bulungi oba oliawo naye nga katulekako munda eyo tulabe ki ekigenda mu maaso ki ekiriyo nzize neeteeseteese njagala nkuba omuziki tugenda kuzina tugenda kunyumirwa ate naba kusubscribinga ku Nyondo Media genda maaso bere ng'osubscribinga gwana bakufollowinga ku other social platforms zaffe ez'enjawulo nga tuteekayo Nyondo Media gamba TikTok, Twitter, Instagram wamu ne Facebook genda obeere nga ate ofollowinga kubanga tuteekako ebyakabi ebyamaanyi bingi. Nyondo Rozet wiki yali ku kamera ate nga Nashman twaise naye Diopio omusabuzi w'abantu naye nga waali tweyongereyo paka maaso eyo. Okay. Nengo gamba kitugende kwali mu maso nengo gamba kibumaze ndo kiyingiramu. Ayi kyakutedda fire toyaga wamaze dde okuyimba mumaliriza ne Nikidi zatuze leeti Nikidi ogamba kinaye twali mukwano kyekyo Nyondo Media omwaka gukwisiza gutya bane omwaka kyakabi nnyo gubadde gwakabi mwebale kukikuba tugezezaako okimanyi nti mwabasingano mu Dubai nenga Nyondo Media ate webale kukiwanika kiri mu bbanga eri mubire wakabeeno sister mwana maximum respect tukisoose mu tukikubye tulekerako muganda wange asobole ogenda munyumirwe nenga kyakabi kale bambi nenga nze nkomawo kale bambi kyakabeeno sister okay webale kutubuuzaako ya tuli wano ku reception tugenda munda kigenda kuba kika naye nga mwana muwala gwensanze waneno yanyiridde bitya mukambwe naye nga kyekikambuwaza mwaka omupya guno omulimu gwetaagamu obukambwe oba olina okukambuwala omuntu esasasa batamalaako naye nga gwani nze Tifa omukadde guno gubadde gutya si mubi gubadde mulungi omupya kiki osinga okwegomba kyogamba kino njagala nkifune buli kimu yabadde okusandika okuyiba tannaba Mudra agenda yimba by the way tusigaza eddakiika ntono ayimbe abakyali ewaka bajje agenda yimba tusigaza eddakiika ntono atandike sawa meka ku saawayo saawa ziri actually 8 gwennyini agenda kuyimba mu ddakiika ezitali zaawala mwebale kukola mwebale kumuleeta mwebale kunyira byonna mubikoze tubikoze Bashatan Promotions obimanya ate nga bakiwale ate bakasaba kwatamu ani agaana kale bambi babro twabuuzeeko amanyi ab'omulimu gwabwe tebetaaga kubatetentaganya naye nga kyonna kyo kirikiriya naye nga kuliko omwaka alhamdulillah tuguyiseemu nawe gwe gukulike munnaye nosuubira kugenda kutola gutya sijja kugamba nti oba gujja kuntwala bubi byendabyeko kubanga ngenda kuyingira omwaka ne Mudra olwedde nagwe naguyingidde kigenda kuba faya kugenda kuba gwange nalo nayise nzekka nti ngerawo obimanyi maama obadde oyagala bikoleyo ki ndeka neyanziza okumwozaako kale osanisa okukalaba
yatandise dda Nyondo gwe kikirize kigaane. Omulogo yafudde. Ennyo. Omulogo yafudde. Mulogo kyate. Nga kiki papa? Leero nakoze bwa bawunsa. Lwaki ondemerako? Bawunsa. Bwe kiri. Okola ekifo. Sokonte. Nenga chichi mwana weka. Nakutenda fire eh? I'm already high. How are you, my dear? Sorry? How are you? I'm good. Happy New Year. Happy New Year too. So you're so happy. I am happy. You are very happy. And she's happy too. You are happy? Yes. Happy New Year, dear. Happy New Year. Ane Nyondo Media wali tewali banna yabatulaba ku Nyondo Media ku page efuse ensonga mu Dubai ne UAE nze natidde no Nyondo Media simanyi kiki naye nga amaanyi ate 2023 natidde banna mukola kyamaanyi tubagala nnyo sula events mukola kyamaanyi nnyo. Awalage wali Sula Events Islander. Sula Events. Kamili quiz ajirawa. Andi ono Islander. Kamili quiz nze nga Islander twava muliona Island. Olo amanyi buli kimwe kyaliona Island. Buli kimwe akimanyi. So je mwava. Je twava eyo era okubeera inspired okukola bino byonna bye tukola ne bye tutukako. Kamili quiz. Nayenga balo kigenda kubeera kitya? Balo kyo engeri gye tuli mu 31st tuyingira New Year. Ero de tugiyingidde sawa ziri 8 kati vibe ey'omwaka ogujja guno tulina kubanga etandika kati okitegere bintu bitandika butandisi so vibe egenda kuba y'amaanyi. Wase n'ekyana byana gye biri mu ndeyo nambe ekikyo ate saategedde nti Nyondo Media agenda kubeera wano bweru singa nategedde
nabadde muteegera wano n'akirawo ekyana gamba walayamu ngoma kyamalayo gwe kyolina okumanya kigera kuba kyakabi Mudra yasazeeko dda kigera kuba kyakabi munda eyo bugu mulingi ate nange ngenda bakuba tobimanyi tukuba nawe nkumanyi naawe ate olutumira omwana kadongo budongo oli banayenduza tuyongerako paka munda eyo owulidde naye nga webale kwagala abantu n'abantu okwagala n'omulimu gw'okola gw'amaanyi ffe weetuli we will support you in anything kubanga naffe tukyaleeta ebipya bingi nnyo waliwo gwe batusaba kati Heavyweight atagira made in Uganda. Esawa yonna tujja kukuba mu nsasage. Sula events. Nze bana. Nenga tufeba loba. Kobe. Select and pull up. No wanna joy as in. Bataka dem kokum. Onyenyo kira kona bom. Tinti myumbi. Ogbongere yo. Mario Pandi. Mudra. Komenye kolinga talina biyongo. Chonkola pulira inside. Gambogoma mukwano gambogoma. Ngogunyiga mutima ngogunyiga chamalaka. Hot. You bend it. Hot fire. You bend it. Hot. You bend it. Hot fire. Balo. So when you whine like a whining machine, the girls in the sun you send her back in. She don't go to corner nanti. Kusudia kusatira party. Omwana gambe na kwatako wakukuku wa masanyalaze omudibye mufudde sikati mpale atenga toyisa na kusikati kale ebira otiriba butiribi wakikuba wafuna wako mwetega bode mkwano gumaba kunyege na ncholaba sente bakuola bikera gwakola balo like body sing your body chanting like if it will end in tears, was it about tears? I'm sorry. Oh, I got a jam and panic. I'm at the I'm sorry. I'm sorry. I got a jam and panic. Oh, I got a jam and panic.
kuja kuyani Alibula kaya yanoleka Kera kubika moja yanoleka Kulera kuya yanoleka Kumambo ya senta wana Wadi full figure tewa yanoleka Sesi bato Teri yugana mama nyawa Lere Dubai tuata sewa Kama isema to nyondo na Uganda sabule Sabule bako Abaddigize mami Sabule bigu Sabule bako Abaddigize baby Yo Senta zanina na zote zi Abaddigize wana Leo badi ubaye Ingana tutunyumia Wasama utibaranga Nimekufana ingane Ndomo inge wazisawa Bebe chikeni vitu omela Nemi pinzi viunyaunya Ibanga nebele Ikantono tukamu wakatibu Naisi mkuwa muta Digida mami Sabura bin Baby sabura Digida mami Chiliwana Deka nawe vya kulabisa ulabisi Geno waenyo waguli Tomarako Wangatoni na mane kubanga Abu ya kukula mane Mudra My friend Baby, put your soul out.
Michi. Nayola Moni Michi. Big up Nayo Salade. Cause promoter na here. But she Baloe. Get that to the Tamu. And so got to go and put it to Michi. But she is bigger. Let's. See your body chanting, like fling me back to that way. See your body burning. Massaging me heart, I want me. Why? Kila kona boom. Uli da kumpe kurususu. Wakukuku wa masanyalazi Mulivyo mufude zikati mpale Atanga toisa na kusikati kale Tuva mundeyo, of course tubadde mu Legends Bar, tuva mu Mudra tuyingiza omwaka mu vibe 2023. Naye nga nsisinkanye mwana mlenzi ayitibwa Fuel Photographer. Era nga ali one of the best photographers here in UAE. Agenda babuzaako abadde mundanga akuba ufananyi kasoka babuzaako abagalizo omwaka omujja. Yes, abalabi ba Nyondo Media. Yes, we first of all tubebaza okubanga mu tuning every time, following everywhere, TikTok. Kama wamanyi. Anyway, tubebaza okubanga you follow her everywhere. Yeah, I want to say Happy New Year to everyone watching. And may this year bring you best of the blessings you want, and may all your goals be achieved. Amen. Amen. Photographer lwaki buli gundi nkulabako ku kivulu buli kivulu oberenga okuba ebifaananyi ebyakabi bakuyita buyisi oba gwe wetwala kukola omulimu gwo? Mu kusooka because nali nakaje Dubai of late, yeah. Mu kusooka ikyali nti I used to take myself. You approach someone nomugamba I can do for you good work, and then from the good work next time ne bakola ki ne bakuyita. So of late every time you see me it must have been a booking, yes. Ono so kati okay nga tu concludinga tukwatemu Abeka mugamba mutya, this is your boy Ashman Kashuji, omuzanyi wa film, director ate producer. Mugamba mutya abali eyo essaawa yeno lunaku lwa kunyirira era nga mbaletedde Nyondo Glim ekolebwa aba Nyondo Media, Nyondo Group of Companies. Nyondo Glim kizigo kya amaanyi nnyo ekirikolebwa
guni mu bikole mu bimera ebiri nacho mbuli kimu ekiri natural kizigo ekikwata skin yo ne kinyiriza ne kijambo no buntu bonna obwa black spots skin ne glowing abana bagala okuglowing esawa yeno wewale byonna ebizigo bye bakugamba nedda time yeno ya kunyirira togenda kweruka anadala abalenzi akasusu kagenda kubeera kumulala era tubeerewo ng'olunaku lwa leero Nyondo Media mugule wano mu UAE wonna woyagala wonna woli mu UAE kigenda bakikutuusibwako era nga balina n'obuviiri obulungi ennyo obwoyinza okwambala ku mukolo n'okyusa akaviiri leero n'okyusa akaviiri enkya n'obeera ng'onyirira nga buli akulaba akwegomba abagenda mu red carpet abagenda mu movie premiere bambaza abayimbi bangi ab'enjawulo bambaza aba celebrities ab'enjawulo ku red carpet era nga bwe buviiri bwe buno bakyusa kyoyagala kye bakukola jangu skin yo oleme kwejjusa togenda kufuna buzibu bwonna tebirina effects yonna ku mubiri gw'omuntu era tubenga tukigula ekizigo Nyondo Media bano balina ebizigo ebyenjawulo balina bu sprays balina buli kimu ekya skin yo gwe jangu skin yo ba doctor abalungi ennyonnyo ba expert mu skin temusubwa mubeereewo era nga oba oyagala okumanya ebisingawo kuba ku namba y'essimu eyo gy'olabawo wansi kigenda bakyakabi nnyo togenda kwejjusa onadda n'ongamba nti Ashman Cash kyewakola kyekisinga bannange era nga bingi bye balina ebizigo ebyenjawulo nga obiraba balina mu buli size yonna gy'oyagala ey'ekizigo ojja kuba ogifuna oba oyagala y'abaana weebiri oba oyagala y'omuntu mukulu weebiri oba oyagala bya mukyala weebiri mujje famire yonna ebeere ng'enyirira togenda kwejjusa kuba kino ekizigo nze nkigezezzaako era nga mundaba kyonna kyolaba kyekyo kizigo kyekikola kizigo tekigenda kwerusa kujja mu kalayo ogenda sigala mu kalayo naye ng'onyirira mwebale nnyo Ashman Cash UG I sign out. Okay, mbaniriza wano ku Open Vision Tourism amanya n'eddoboozi nze Cats Uganda nga ndi sales representative oba kitunzi. Open Vision Tourism tuli bannakinku mu kola visas eza UAE eri abo abali munda wa UAE ne wabweru ewa UAE okunga kwogase tickets tusala tickets ensi yonna. Open Vision tusangibwa wano ku Al Maktoum Road opposite day to day ekizimbe Sheikh Mariam Building level 1 office number 1010C. Ayagala okumanya ebisingawo tusange ku website yaffe www.openvisiontourism.ae. Tubalindiridde okubaweereza n'essanyu. Banywanyi bita barungi twabakira aha Open Vision Tourism egi niyo company yawe eyashaziremo okuhereza obuhereza bwayo. Tuyina obuhereza obwa air ticket okwetorola ensi yona, tuyina obuhereza obwa visa ahali abo abakwenda kutaha omunsi omu n'abakugishora abaryo heru yayo n'abaryo mundu omu. Tuyinaho visa ey'abashubuzi eyi bakweta multiple visa egi nogikozesa wanotaha omu urukwenda kushubura okagarukayo okagumana bije. Tuyinaho visa ebakweta eya family visa ejone yabo abonka bakwenda kutaha omu wine family yawe noza kutaha omu ejone bayeta family visa. Tuyinaho visa eya freelance visa okumara emyaka yawe ebiri oryo mu UAE noza kukozesa eje bakweta visa. Tuineho aba visit visa nali abakutaha yayo abakuronda emirimo nimbasa kukozesa eyo visit visa tusigizeho emyezi ebiri emwezi gumwe ezindi zikarugaho. So nitwakira Open Vision turyaha omu kibuga Dubai nishangiba aha rugudo El Maktoum Road opposite Banias Square ekyombeko kibakweta Sheikh Mariam Building turiyo mu room number 1010C level eyokubanza. Twakwakira tukulindirire n'ekika kingi okuhereza kwebale munonga. Ambanje kubasuhuje abantu badukurikiye amazina ni Mutoni Immaculate ukomoka muri Open Vision Tourism ikorera i Dubai kuri Sheikh Mark opposite day to day. Tukaba dukorana n'ibintu bijyanye n'amaviza n'amatike worldwide ku isi hose, ibintu bijyanye n'amahoteli bookings, ibintu bijyanye n'ama-birthdays, ama-party, ibintu bijyanye na pickups from the bijyanye no gupickinga abantu kuva kuri ku bibuga by'indege. Dukora ama service yose kandi yihuse.
ukeneye service yihuse ukeneye gukora amapate ukeneye kujya mu desert Open Vision Tourism irabikugezaho kandi ku biciro byiza bishimishije murakoze kale nawe gutyo nyongero kubajjukiza nafa Nyondo Media wamune Open Vision Tourism tuli redo kubawereza nyongero kukujjukiza tusangibwa ku Al Maktoum Road Sheikh Mariam Building first floor room number 110C. Uganda, Kenya, Tanzania n'ebitundu ebiriranyeewo kampanjulire Open Vision Tourism tukola UAE visa, hotel and ticket reservation, single or group tour and umrah packages, morning, evening and night desert safari. Okumanya ebisingawo kuba ku plus 97 3 8 8 obujjanku office safe Dubai Mudeira ku Al Maktoum Road Sheikh Mariam Building ku mwaliriro okusooka office number 110C opposite day-to-day supermarket Baniasi. Okutambula obulungi bw'ova mu Baniasi metro fulumira mu exit 1 ogoberere kono ate gwava ku Union kasova ku muzikiti tosuka zebra crossing eriranye day-to-day supermarket Banias. Open Vision Tourism, fast and reliable.